ali maso gamwe wano ku lwa Katikiro, nze Israel Kazibwe Kitooke, minisita wa mawulire era minisita atwala okukunga abantu era tumuba butajja bene yandibadde ambuuza lwaki tebazze nena bakunze bulungi ate era omwogezi w'obwakabaka bwa Buganda. Sooka okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gyali atudde ku namulondo y'abajjajjaabe alamula Obuganda era bakitegedde akaluulu akaamaanyi ddala. Mukadde mu n'amaanyi kubanga eyo empagi sedduge ffenna kwe tuli. Mala byonna olw'emirimu gy'ayina emingi antumye n'asanyuka nnyo okubalaba. Naddala bannaffe mwenna abazze mu bungi abaakedde wano gyali alina mmwe mwoyo ate byonna ebigenda mu maaso wano abimanyi. Be guno omutebi omujja ogw'obwakabaka bwa Buganda gulina ebintu bye gusoosowaza. Bangi muzze mbiwulira nga Kamala byonna abyogerako naye era tetujja kulekeraawo kukaatiriza nsonga zino. Omwanguka kuva mu nkola ey'endowooza enkadde, abakulembeze n'abaweereza abamu mu bwakabaka bakyakaluubiziddwa nnyo okweyubula n'okuyingira obulungi mu nkola ey'omulembe omujja nzirukanya y'emirimu mu myaka gino ekkumi egiyise. Bakyasikatidde nnyo mu nkola y'emirimu enkadde eyadiizibwa eyali enafuye obunyiikivu n'okugenda mu maaso. Mu myaka gino egiddako etaano endowooza enkadde mu nzirukanya y'emirimu egenda kudiizibwa. Tweyambise enkola ey'ekisuubizi mu nzirukanya y'emirimu nga tukola n'okusalawo amangu kola emirimu egyegasa mu buweereza bwabwe mu budde ate mu ngeri ematiza. Enkola gyetugamba gyetwogerako y'abavubuka. Ennaku zino tulaba nti abavubuka kumpi bali ebitundu 8 ku buli 10. Twetaaganga ffe abaami abamagombolola n'abantu babende bonna okulwana ennyo okulaba nti tuyingira mu nkola ey'omulembe guno omujja. Abavubuka bano tuleme baleka